nze nali munnupu Bob Wine takwatagana na violence kama nje esobola okukola olaba Bob Wine byonna tubimuvume naye the fact is Yes, cool PROJOURN media atimwatu bulirucha abali batekebwawo okubanga bayekera omukulu Bobi Wine ate mwatu bagenda bakongokako mpola mpola ejo nakulaze Calvin Kayanja ate nekulaga omukulu Simon Muyanga Lutaay so esawa zino omukulu ono etamale mirundi junior na ye byamuweddeko ebyokuvuma omukulu Bobi Wine natandika okwogera ebituufu byamanyi nga bwe bazze bavuma omusajja naye nga ekituufu kiri nti taina n'omu gwaddamu kamukulekere weewulirireko yadde amalala mangi naye yayogedde ekituufu PROJOURN media aleko abannupu nga balumba abantu Bob Wine byonna kale tubimuvumye nti musiru ne that man n'omuwebazaako ekintu kimu nti buli ayagala amuvuma ate n'atambula firire. So principle above all mtikale tutegera nyo naye you have that trait of keeping quiet abantu gatuvumye Bob Wine ne Bob Wine ngatumuwayiriza byakoze ne byatakoze okay in fact omuntu aina nokunyiga ku social media ye Bob Wine bamwagaza nobi yanili tanyega kati bamuloza mugenda kola ebyeki yago okusinga Bob Wine Bob Wine yaine milioni 3 mukaluru. Kati olaba tuwamu banga ine milioni 3 chikize Bob Wine yaine milioni 5. Kwa macho chitegeza kwengo ine milioni 5 za bantu. E milioni 5. So police pokale wadde tuchivuma che Bob Wine na ye. He has some sense. Supporting a violence. Era chize newe batafulanka nzo kulaba Bob Wine nga akaba ebyaddala oli bodyguard we webatta mu butofu kyo twakaba ekintu ekyo kyo kyatuluma ono kabanga lya magye gwe yatomera bambi fulanka yali mweto waze oyo bodyguard that boy was sambo munde yava ku duloni awe busega ku round ne bamulinya olaba junior nange nazika it was something ne Bob Wine yakaba bali ne bamugambu mbu nabo bakole revenge nabagate kyetagisa